Typhoon Kampala is out. I trained you to tell everybody that the number one is out. Ebyo misango ebyo mbadizaayo nnyo byogerako kati kuba emisango tegibula gye bakuvunaaniza emisango giba mingi gyonna gye baagadde bayinza okuvuna n'omusango gwe baagadde gwonna mbaddeyo kale ng'abaana abali mu kkomera basinga tekusabiranza ate mbaddeyo nga n'abasibe kuba nasangayo aba opposition bangi nga bo tebamanyi mbunange ndi musibe mbo balowooza nagenda babegeera nga tebakkiriza mbu ndi musibe nebaza muga nti abaana babaddeyo bonna badde basabiranze nfulume nga bangamba fulume ogenda otuyambire ku bantu baffe kuba ffe newetufuluma tugenda yamba famire emu yokka.